Abatuuze abaakosebwa namutikwa w'enkuba ku byalo okulina Muyenje, Wabulegge, Ntulumuko ne Nangwa nga 9 omwezi guno bakyasobeddwa eka ne mu kibira olw'okubulwa ababadduukirira. Enjala nnene, ebintu byonna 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 bikaze, kasooli buli kamu konna kaali kasimbiddwa ate ng'abantu baali balimye emmere yaabwe. Kati n'okufuna obufunyi omuntu w'asobola okugenda nti ofunaako kopakasa, w'opakasa ofune ekyokulya oba ofunire abaana emmere. Tewali. Omuzira guno gwali gw'amaanyi nga gwakuba buli kirime ku byalo ebyo ne gutuuka n'okulegama mu binnya nga kyagutwalira ebbanga okuggwerera. Omuzira gwagwa mu wokko, lumonde, kasooli tetwakwatamu, binyeebwa, kati onoonya ne ky'owa abaana nga tokirina. Tulina ababaka wano mu Central abava na wano ne bagenda e Buduuda nga Nambooze n'agenda akabiri abantu batamanyi nako. Naye abantu aba wano ekibanja kikiri wali wewali ekibanja ki naye teyatufaako tebajjangako eno babakalu babaliyo batudde butuuzi. Bagamba nti oluvannyuma lw'omuzira guno ate akasana ppereketya kabagwamu era n'emmere eyali ewonyeewo ate nayo n'ekala, olwo ne basigala nga beemagaza nga kw'otadde n'abaana ababakaabirira nga babasaba ekyokulya. Nsaba gavumenti esobole okubeera ng'enziruukirira nzizeewo ki ekyokulya kubanga ne sente neewola neewole. Mutuyambe buyambi mutuddukirire naye tufaamu oba mutuddukirire ensawo za ddagala oba busigo oba biki byonna mututaasa. Mu ngeri y'emu namutikwa w'enkuba atonnya ensangi zino asazeeko abatuuze mu ggombolola y'e Kakyere Kkooki olw'oluguudo lwokka lwe babadde balina okuggyamu ebinnya ebireetedde emmotoka nnyingi n'ebidduka ebirala okutubira n'okulemererwa okutambula. Abatuuze bategeeza Bukedde TV nti bangi ku bo tebakyalina yadde 1,000 olw'emmotoka ezitikka amatooke mu kitundu kino n'ebirime ebirala okulemererwa okuggyayo ng'ate ezigezaako okugendayo nazo zigwa. Wadde enguudo ddala nfu naye lwaffe luyitiridde kubanga lwengana kilomita 42 okuva mu Ndebe okutuuka e Katatenga nga distance eyo olaba mpanvu, naye nga ffe tusinga okufulumya emmere, amatooke, tufulumya nte, embuzi n'ebirala bingi. Ebirime byaffe byonna bivundidde mu ndimiro, ffe tuli balimi ba nnyaanya, kabbeji bivunda mangu, kati byonna bivunda tetulina nnyingiza yonna. Bangi ku bakyala batutegeezezza nti bannaabwe bafudde olw'okulemererwa okugenda amalwaliro nga tebalina we bayita, nga n'abalala balina ebidduka mu kiseera kino tebakyasuubula, ng'okufuna ebikozesebwa balina kugenda minziira mu ggwanga lya Tanzania, ate nga bamu ku bakola ku gw'okuvuga takisi batulaze emmotoka zaabwe mu kiseera kino ezoonoonese olw'ekkubo lino. Abalala bafa nazo, abaana abalwadde abaweddeko omusaayi abo bo tebakyatuukira ddala mu ddwaliro. Embeera eno ewaliriza abakungu mu disitulikiti y'e Rakai abakulembeddwamu ssentebe wa disitulikiti Robert Benon Mugabi, RDC David Kaboyo, inginiya wa disitulikiti Simon Ssentaba n'abakungu okugenda okwerabirako ng'era n'abatuuze ababadde abanyiivu babalaze obuzibu bwe bayitamu ne babasuubiza okubayambako. Gavumenti egenda kuzirowoozaako tuzikole mangu nga bwe kisoboka kuba byonna bisinziira ku ssente, ekirungi ebyuma tubirina. Badiru Kyewalyanga ne Mulyowa John Bosco be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.